Bebe yakola list. Nete twakola bakko. Sisobola kwibera mulaba nagobaza award. Kate mbeera nja ku list y'omuntu. Era naye aba lwakitampa kitiibwa okwogera ku linnya lyange. Naye ebyo byo mu mulembe gwe tulina okutegeera. Mu life yange, mu kumanya kwange, ekyo biriyo naabwe. Tuli kuze. Muganda nge nabadde ndaba Michael Jackson ng'ayogera how he makes his music, how bwe yakolanga music. Come and talk to the people engeri gy'okola music. Music bakuwandikira bakola ki okola listinga gwe tomanyi kuyimba kati osobola listinga tomanyi kuyimba nga bakuwandikira olaba n'okuyimba kokka it is kyakutegeera kintu banange kya kintu kya mwoyo no problem with that abantu bajja kutegeera maaso eyo omanyi wano mu kukula natulekera obulamu n'owangala naye nga statement z'okola oluusi si nnungi kati tosobola kujja olaba bwantuyimba nze buganda otandika okwogera music sense oba ntudda okwogera ku music naawe ojja kunyumirwa nga tobitegeera olwo tubuuza muli kuki ekyo kitegeeza ki ne kati Bebe abuuka okumanya bakola oluyimba mu studio n'abuuka okumanya bawandiika oluyimba n'abuuka okumanya babakinga amaloboozi kuwenza omuzaluzi wamamalezo ne gamubula ebyo byonna ebiri music n'abibuuka n'agenda akola list is not a presenter is not mbuno oba is a producer sigama mbuno segera ebyo bintu byaba producer ate nabo bennyini saawa weno baproducer babeere nga basirisa naye ne bakubulira music jadde some of the artists abo abagamba muno biki tuka mu studio omuletawo nga n'omubakenga baleeta abantu ne bamubakenga ennyimba zayogerako ezimu oye zayagala ziba mu kodi yemu ebyo natabimanyiye tamanyi nti no kino kiba ofu tamanyi nti ye tamanyi na standard za music kwalina tambula nti music yalina okuba yelevo bwe tulina okuba ng'abantu abamukiwalinze kilaasi eyo erina okubeerawo because tusakugamba nti no I'm there I'm growing kati bwe nkola listing nenfuna ki eggwanga nerifuna ki kituyamba kiruyinza Ziza ogambye omusajja nti tamanyi kuyimba naye abadde mu industry for almost 20 naawe nsobola okuwandikira n'oyimba bw'okifuula omulimu obeeramu okuyimba si mbuno guli mulimu bw'oba ofunamu kyogamba mwakirimu tafunamu oba ogamba muno akifunamu teri abeera mu kyatafuna so bwe baba bakifuna naffe nga tubalabiddeko kati ate ebintu biri mu kukyuka naye ekirungi biri mu kukyuka by force oba oli alina sente nayagala kuzza nsi mabega kugizeeno nedda ye eri mu kukyuka by force just nti ebya music bya mwoyo si bya biboozi Bebe kulu abadde talina right yonna kuba nti akomentinga ku nnyimba z'abaana era nsoose kugamba nze muwabudde muwabuzi omugamba apudetinge aveewaawo okubala abantu ate ayambe buyambi baki for example waliwo essomero balitaani amasomero gengenzemu abaana babasomesa music kati simanyi ogwo omulembe ogujja bagenda kuguyimbira batya oguyinza okuba ebivuga ogwo omulembe bagenda kuguyimbira batya simanyi ogenda kugugamba ki omulembe ogujja kati ze Bafana njija ku stage nenkwata ennanga yange nenjikuwa nenyimba oluyimba lwo nendunotinga bweba oluyimbiramu nisobola bikyusa nenkola byenjagala oŋŋamba ki olwo lwate nze oŋŋamba eki okitegeera Uganda just in a disrespect ate we don't appreciate naye dete tugenda kubeera ku ekyo ebintu nga tebina kye biyamba ggwanga tubeere kwe bannayuganda tulina okuapdatinga bobani munako abagamba twegatte bannange twegatte twekola bo babeera eri ate kugamba abantu bintu twegatte wamu eggwanga likole ki likyuke omuntu buli kakulera bino ebintu singa tuli wala eggwanga teririmu respect teriri mu kikubanga bintu byennyini bye tukola byebireeta disrespect bwengamba gamba omuntu omukulu a big man yokawutandikawo gamba okola lisiti y'abayimbi nga nabina bwebanyiga kodi yennanga wadde kitukwatayo kodi wadde ekivuga nze bwe nkugamba mbu ndi katonda waraga I create beats ng'okoza katonda ate lulwe love everyday si yaluwandiika oluyimba si yaluwandiika genda ekyo kikolekolesa kikoli munamawuli ogenda kulaba ate waya the biggest song ebyalaka yaziwandiika ezo waya muganda nga kyonna kyekiri okitegeera kyonna kyekiri mudde yeri mu kunoonya gundi mudde yeri mu kunoonya talenti ati tunoonye ati mwana okitegeera mwenna abali wano muli bayimbi buli omu muyimbi nsobola okukuwa ekyokuba muganda yakolamu boti lelele toyimbye